Eagles. Abana bakulide munaku mukama tatera kubera bina nsenda kusiba mama yenka ngatatamala ne myaka ngatatuliza menda mo kusibu abakasa bekuliza bana mwe bayitamu natoba kunonya chenalia eniyore narwala na kaba na kubira tata masimu ya gano kugakwata nenda mo kusibu basi ngombaga swe muitamu mukwani rakala mukanini nabana bemusala banange muri bakatonda bamwe basi ngombaga abakasa bekuliza bana bamwe muri basirani basi ngombaga Mama musana galabo kanene Amuli basira Basingo mbada Abakasa bekulisa wane mwe Muli basira Galo tunuli wa wane chemi sana ngachibuse Mukwano notuwa Amuli basira Kretisa njona Singo mbada kwa sendaku Mabana bata kusomero Aba masikini na sabiri za vulika mumama Wola wola, kubuduka wakushalo na fuke chisekelera Mwole wa basingo mbathas, mveyo mungulire Mwole wa bada bakusima wa mama boka Mujemu wa mungulizi, basingo mbatha Aba kasabe kulisa wane mwe Mwole basira nyo Basingo mbathas, mama musana kala wakanene Mwole basira BBS, amanya ne dobozi mpitibwa Jemi Manabatu okuva mu the new Eagles ekintu kino si gwe gusoose nga nkikola nzize bange mabega mazija nkikola nyamba mu bakyala bannange akatono kemba nako ninjagala kagabane nabo kuba embeera y'obwasseemu kimanyi engeri gyenuma wakaliga nabeerako keenu myaka etaise nga nina gye mpangisa eyo munda wakaliga nalabanga embeera abakyala gye bayitangamu ngamba akatono ke nafunanga kubeera si gwe gusoose nzija nenkagabana nako obubaka mwempasi nabo bagenda kuyiga so tugenda basomesa batandike ngukola omukazi abengako n'akasente ke musawo ng'ate maanyi ge yazeekoledde tetukyabeerawo tetubigeza abasajja banyaganga ezemmere nemuwange nediranga musanyukidde ennyo ku kyakoze ate kyatukolera bulijjo mukyala mulungi ate atukwako nnyo si mulundi gumu emirundi mingi abaana baffe abayamba abalalwakuba kati abaana bali ku ssomero naye omukyalo oyo ebisaba bino yakwajje kama amuddizeewo emirundi mingi